Tose nawe kumbalirira yegwanga oba kaki kyagenda okukola nkuwadde sawa tukwate obudde sipiika wa Agamba yimirira ng'oyimirira sipiika neyanziza nnyo mukama wange nzikiriza nsooka okubuuza kuba nsindika mu palamenti abantu be ssemuto mbalamusizaako nnyo abeekapeeka nakaseke ne kasangombe tuli mu kukola abayitako mu byalo ennaku zo tuli mu kwekalakaasa nenjagala okubira abantu baffe omulango okubeera vigilanti ennyo ku bubbi bw'ebisolo n'obubbi bw'emmere bubbi bw'emmere bungi nnyo ewange ku kampu Luttamaguzi waliwo be tugoba naye ate abamu tugenda okwekanga ng'abaana b'oku kyalo be babba abasiba mu ludo abamu abataagala kula so mukole tusobole okutereeza ebitundu byaffe naddala Bulemeezi njagala kusaba abeki omukulu Museveni ne Minister wa Internal Affairs ne Minister of Security mufeeyo nnyo ku welfare y'abasirikale kino zze nkibagamba kubanga ebiseera ebisinga mujjagamba nti abasajja ba Luttamaguzi baali balanze please think about the welfare of those army officers and police officers n'aba mupulizoni mutandisa okulaba beekubamasasi bakuba abantu amasasi bwe banaabakyukira ne babakuba nga muli ne famire zammwe nzo nze mulowooza nti muzikuba I've talked about it several times. Think about welfare ya abasirikale. Think about welfare ya abapolisi. Ekyo nkibagambye ebisigadde. Ate n'abaagenda okulwana e Somalia nabo basasula essente zaabwe abaakomawo. Bali eyo bameketa amannyo babatunuulira. Lwe banaabatandikako kati beetandiseeko ne banaabatandika. Kuba kitubagamba ekiri mu ggwanga kifumba mutuku. Ekyo ntandise nakyo ssebo. Njagala kuyozaayoza abasemuto people's circle. Sigenda kuba namwe olunaku lw'enkya nkyamaliriza committee reports zange ndi vice chairperson w'akakiiko kubaita park local government kyataliwo n'okumaliriza report so muyogeyoge aba semuto people sako ne musomesa afo w'ekituula wali eri ekikandwa isemuto nawe yoga sebo njagala n'okwogera ku katono nnyo okusaba nabe mukulu Museveni aweza amanda kwokya amanda kirungi nange ndi munnabyabutonde